embere chali ya bunkenke wakati wa mawanga abiri Iran na America okuvira dala kuluna kulokutano amajega America bugazi nde chibuga chegwanga lya Iraq ekikuru Baghdad Iraq anseru dengeri mobutabanguko era mawanga gajiriranye teka kago ganagwada gazega sindika ya majo kutasa banansi kuba nalukalala basula yo bomu nebikompole bitabantu amawanga gazega tebenkeza Iraq ne Iran mweri wabule byembi kulokutano America ya sindika bajambula bayo ne bakakana kumudumizwa amajega bakungu Qasem Soleiman ne bamuta banna majega Iran abalala nabantu babulijjo وانت خير منزول به Olwalero bannansi ne bannamaje bonna bakunganidde mu kibuga kya Iran ekikulu Tehran okungubagira Qasem n'abantu abafiridde mu bulumbaganyi America bwe yabakozeeko banji wakati mu nyiike baweza okwesasuza America olw'ejjogo lyesusa okukola ku mawanga gesinga mu byensimbi ate nga tewali agigambako ku bikolwa byonna ebityobola eddembe ly'obuntu byekola ku mawanga gesinga wabula President wa America Donald Trump naye akombye kwerima n'alabula nti singa Iran yeetantala n'ebako mu America gwetta obuku kose ekitebe kyayo wadde kimu bajja kuba kwate walumira ddala Trump asinzidde ku mukutu gwa Twitter n'alabula Iran okulekerawo kugitiisatiisa oba si kyo ebifo bya Iran ebyenkize biwera ddala 5-2 bijja kulumbibwa mu lulumba sinziggu obunkenke buno bwonna bwaliza paalamenti y'eggwanga lya Iraq eggwanga likanaaluzaala okuyisa ekiteeso ekigoba amawanga gonna galina y'amagye n'ab'ebyokwerinda mu nsi yaabwe okubajjayo bunnambiro Saba minister wa Iraq Abdul Mahdi ategeza parliament kubalaza nti wadde banafu ekitenkanika n'ebyo kwerinda byabwe ekisera babyekwatiremu kubanga okuyiwa omusaayi okusingako kulabisa okweyoleka singa Iran yeesasuza America eggwanga lya Bungereza olulabye parliament ya Iraq kyeyisizza olwaleero agavayo galaga saba minister wa Bungereza Boris Johnson awaliziddwa okukubira saba minister wa Iraq essimu balwanire emirembe okusinga okugoba bannamagye mu nsi eno ate nga bamusibira mu bbwa bakyalimu bangi Kitegereke senti ababiri bano bakusinkana okuddamu okukkaanya ku nsonga eno eggwanga lya Saudi Arabia nalyo livuddeyo ne lisabye ebyokulwanyisa ebya nukiriya ebibadde bitegekeddwa okulumba America biyimirizibwe bunnambiro okutaasa abantu ba bulijjo we tukoledde amawulire gano ng'olukiiko olufuzi olw'ekitongole kya NATO ekivunaanyizibwa ku by'okwerinda by'enjuyi zonna ezineneŋŋana lutudde mu kibuga Brussels era ebivaayo tebinnaba kumanyika so nga n'okukungubaga kukyagenda mu maaso mu ggwanga lya Iran